akabenje ka Pasita Bujingo akatuuseewo ekiro ekikeesezza olwaleero. Buli omu akwogerako bubwe, buli omu awa endowooza ye okusinziira ku mbeera nga bwe yabadde okutuusa essaawa eno. Buli omu aleeta ye ky'alowooza. Abamu bagamba ekyo kyakoleddwa Mwami Museveni kubanga ateekateeka Bannayuganda nti okutisa emmundu kwakomyewo. Ayagala atte Bannayuganda abagambe nti ADF ye yalumbye, yeetandise okutta Bannayuganda olw'okubaagala ssente z'Abazungu. Naye kino abamukolera, abayimbi, bannakatemba ne bannabyabufuzi, mwerinde kuba enzita y'amasasi ako kabadde kabonero akabalabula nti ekomyewo. Buli omu yeeteeketeeke musobole okutaasa obulamu, kubanga ekijja kiyinza okuba eky'amaanyi okusinga, kuba ffenna tumanyi nga nti Museveni bw'aba agenda okukola ekintu asooka tuwoninga, tuteekateeka engeri gy'anaakolamu ekintu kye, agenda otutuuka okukikola nga tuli ready. Tutandike okugamba nti ADF yakomyewo, etandise okutta bannansi, naye nga Museveni yazannya olukwe kubanga ye mwennyini ye ADF. Ezi mu nsi mwendi siinaamu kya bugagga kyonna, oba osanga kye nnaalikozesezza ng'omusingo. Okuva lwe kiri nti siinaamu kya bugagga kyonna ate nga nange kennyini nsobola okuba omusingo, nsinzeeyo omukono gwange guno. Bujingo bw'aba yabadde mu mmotoka eyakubiddwa amasasi, nsinzeeyo omukono gwange guno. Bujingo bw'aba teyabadde mu lukwe olwakubye driver wa amasasi, tutandike bwe tuti. Tulabyeko ku nzita z'abamasasi. Kituufu basooka kukuba driver n'oluvannyuma ne bagenda ku target. Bwe muba mujjukira bulungi engeri gye baakubamu Jeno Katumba Wamala, baatandikira ku driver we. Ye ku olwo Mukama yazzabibye, naye ng'ebiwundu ebiraga nti bamukubye amasasi naawe osobola okubirabako. Era musajja wattu yaziika omwana we ng'alina obulumi bw'oku mutima, ng'alina n'obulumi bw'amasasi, nga ne feesi ye eyogera nti mu butuufu eno yabadde ambush. Tunuulira akafaananyi ka Bujingo ako, keetegereze bulungi. Tunuulira feesi ye, feesi ye ekunnyonnyola nti yabaddemu ekikanga bwa kyonna. Feesi ye ekunnyonnyola nti waliwo eyafudde nga bali naye. Omuntu singa bakuba emmotoka y'amasasi naddala mu ggwanga nga Uganda ne gatuuka okutwala driver wo, wallahi ya Mungu, oyinza okweddukanira engoye zonna, oyinza obutaddamu kutereera, oyinza okuwunga okumala ennaku eziwerako oba essaawa eziwerako. Naye after 3 minutes omusajja ne bamulaga mbu ali mulago, bamusibyeko tu plasta, kyokka nga ne feesi ye teraga nti waliwo ekituusewo nga kyakyekango. Era akulaga bw'osika ekifaananyi bw'oti nti musajja wattu yabadde ayagala na kusimayiringa, eyagudde ku kikangabwa. Tutunuulire emikono gye, ddala ddala bw'oba weetegereza kuliko ekiwundu kyonna ekikulaga nti waliwo essasi eryamukombyeko. Bwe gaba nga tegaamukombyeko, waakiri waalibaddewo ekiraga nti wabaddewo ensiitaano nga bw'ojjukira obulungi ku ssaga ya Jeno Katumba Wamala. Naye omukono gw'ono teguliiko yadde enkwagulo y'embwa oba eya pusi, wabula baatutte butwazi ne bateekako tu plasta otutono, ne bakola ki, then ne bafulumya ekifaananyi abasoloti media. Omukama mulungi, omukama mulungi, emirembe gyonna akuumye omusumba waffe. Bw'aba mukama mulungi, lwaki ye driver we yamututte? Kubanga naye abadde mulokole, ng'era asabira mummwe. Lwaki Mukama abeera mulungi nga yaleseewo Bujingo linaamutwala? Era lwaki Bujingo ye yalamye okuba enzita ze tusinga okujja okulaba? Kizibu nnyo shuta yenna okumisinga tageti. Twebuuza Bujingo Katonda wa kika kyono gwasinza, eyaddidde amasasi ge n'agakubisa driver ye n'atafunako yadde n'akasasi akatono. Ate nkiddamu, Bujingo mu mmotoka teyabaddemu. Ekyo bwe twakyogeddeko bwe nakoze posti nti mu mmotoka teyabaddemu, olutambi ne lukyuka nti Bujingo leero ye yabadde avuga nga driver we
atudde ku co-driver. Kati yenna eyazze okukuba yabadde ayagala target y'ebya driver we teyabifuddeko. Obutemu bwonna obuzze bubeera mu Uganda. Driver gwe basooka okukuba. Tewaliyo omuntu agenda ku target nga tannakuba driver, ekyo tekibangawo mu butemu bwonna. Era bonna abazze nga battibwa. Kizibu okusanga nti gundi yafudde omu. Oyo alina abakuumi afaana abakuumi. Oyo alina driver afaana driver. Kati bwe tugambye nti omukulu teyabaddemu mu mmotoka ye yettidde driver we, olutambi ne lukyuka. Aa, leero ye yabadde avuga nga driver we atudde ku co-driver. Bana aba batemu ba ngeri ki? Abasooka okkuba ku co-driver, abasooka okkuba target nga tebannakuba ono agenda kugiddusaawo. Ye kibuuzo ekirala, lwe yavuze era lwe gaavuze. Ebbanga lyonna lyabadde ng'atuulira ku co-driver ng'alina driver w'amuvuga, abatemu babadde nga tebalumba. Wabula ye lwe yavuze oli n'atuula ku co-driver, abatemu lwe baalumbi. Ate era ne batakuba driver, wabula ne bakuba omukungu eyabadde atudde ku co-driver nga balowooza nti bakubyemu bujingo. Bujingo, njagala okutegeezaako nti ffe tuli ba script writers, kubanga tuli ba artist. Next time bw'oba owandiika nga script, sooka ogyeteekereteekera ate nga tokyuse statement, onywerere ku kigambo kyo. Era weetunuuliranga mu ndabirwamu yo, eyo endabirwamu gitwale nga kamera. Otandike okwemooleramu ng'omuntu alumwa. Otandike okwemooleramu ng'omuntu atidde. Otandike okwemooleramu ng'omuntu agudde ku kikangabwa. Then olyoke ozannye firimu, ekifaananyi kigenda okufuluma. Byonna nga kyogera bwogezi nti, ha! Akasajja kasimattuse, akasajja kasimattuse. Naye kituufu, ekifaananyi kye baalaze, bwe nkigatta n'ebigenda mu maaso, bwe luba luyimba, temuli bigambo. Ekifaananyi kye mwakatulagawo, ng'oli mu ddwaliro, tekyogera wenna otudde oyagala na kumwenya. Ye ddereeva waafudde, gw'osimattuse. Ekikanga bw'ekyo mwenna mwenna mukimanyi, ekyabakubye amasasi kubanga abafudde amasasi tubalabyeko mu Uganda. Naye gwe n'osimattuka nga driver waafudde, n'ovaayo n'ekifaananyi ng'oyagala simayiringa, nga feesi yo te explaininga kikye mugezaako kuzimba, nga facial expression eraga nti eno firimu. Kati bangi mubuuza lwaki bujingo yakoze ekintu ekyo. First of all, bujingo ayagala comeback. Bujingo abadde yagwa. Bujingo abadde yasiraana. Kakati bujingo ayagala kwekozesanga amawulire oba okuwerako obujulizi nti Katonda wa bujingo akola. Kyakangudde mbiso. Bujingo ayagala kuleta trust mu bantu, okufuna endiga ennyingi ennyo nti Katonda wa bujingo mulamu era gyali akola. Era ajja bagamba ng'eyo katuutike, I am living testimony, I will shoot to death. Naye Mukama Katonda yasabirye, Mukama Katonda anjagala nnyo, kyovuulaba yampa chance, nanswaliza abalabe bange n'abo ababadde bapanze olukwa okunzita. Mukama yabalaze nti yanninako obwannannyini, yanninako obuvunaanyizibwa era tebagenda kunsobola. Kubira engalo Mukama ez'amaanyi bwe gaba amagezi gazze bw'oba okitegedde, ayagala kuzimbirako ekintu kye bayita Katonda wa bujingo akola. Anoonya comeback, ayagala kufuna bulletproof car n'ekirala. Gwani akyamubanjiza Pentagon omusumba we yasimattuse okuttibwa, nga yakugamba mu January agenda kuba asima musingi. Essaawa eno waliwo ekiguddewo, singa oba mmanja akakaaga ka ssente ne nkugamba jangu ku lwokutaano kakimi, naye ku lwokuna n'owulira amawulire nti omwana wa Itongo afudde, ku lwokutaano ojja okusaba akakaagako ke nnakusuubiza okusasula. Obaka bakasiriridde awo bambi, omusajja ali mbulumi, omusajja ali mmasiga sigenda kumuzzaamu. Kaakati kyekyo bujingo kino kye yakoze kimuyambye mu ngeri nnyingi, kyokka ate
si ya kirimu yekka ne government ekirimu wakati nga tu discussing emboozi ya bujingo tomanyi kati birimu kukolebwa nga zonna kamera zitunudde ku bujingo tomanyi zirimu kubibwa tomanyi balimu kuwambibwa tomanyi balimu kuttibwa tomanyi bikukusibwa naye nga ffenna tetubiwadde attention kubanga tebatulituganyizza kubimanya kamera zonna zitunuulidde bujingo buli lw'olaba nga diversion ey'ekikula nga kino mu Uganda manya nti waliwo ebiri mu kukolebwa ebigenda maaso ensi byetagenda kuwa attention nga attention yonna tugitadde ku muntu nga bujingo n'ekirala waliwo kye tuyita okuteekateeka waliwo kye tuyita okuteekateeka oba okubikira ku bantu bano ebigambo Jennifer Full Figure omuyimbi bebe kuu kumwe mu mwaka guno waliwo agenda okukubwa amasasi siri nabbi ate era siri mulanzi naye nali olumanyo teweerabira ndi kiwuugulu ebigambo Full Figure mulongo wange bebe kuu mu bbanga eritali lya wala kumwe abasatu waliwo agenda okukubwa amasasi omanyi nabagamba ono omusajja empuku mwana ekweka enkya atandika kugisima leero essaawa eno omusajja ali mu kuteekateeka bantu nti enzita y'amasasi officially ekomyewo ebadde yawummuzibwamu emyezi nga mukaaga naye kaakati